Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati waliwo eyambuuzizza nti ekibwakulata kifaanana kitya nti era kijjanjaba ndwadde ki? Okusookera ddala ekibwakulata bwe kityo nga bw'okiraba bwe kifaanagana. Ekibwakulata ddagala nnyo nnyo lwakuba ffe tutunuulira nnyo okusinga, tukitunuuza nnyo ku bakyala okusinga, oba eddagala erisinga tulitunuuza nnyo ku bakyala bokka, naye nga eddagala erisinga lijjanjaba ffenna oba mukiteege. Ate ekirala lijjanjaba endwadde ez'enjawulo eziwererako ddala. Kati ng'ekibwakulata ekyo ky'olaba, ekibwakulata kijjanjabya ddala endwadde eziwererako. Okusookera ddala kirungi nnyo ku mabwa, naddala nga amabwa mapya, oba tugeze ofunye accident, akagaali kakkubye ppiki, oba ogudde onyubuse wenna, tubayita okunyubuka ku maviivi okwo bwe kutyo. Kati osobola okukwata ekibwakulata ekyo ky'olaba n'ogattamu kamunye, n'ogattamu gwe bayita sseziwundu, n'oteekamu n'omunnyo n'obitokosa. Obitokosaako bulungi nnyo, oteekamu, ofuna ekibwakulata ekyo n'oteekamu kamunye, n'oteekamu sseziwundu, n'oteekamu n'essere, n'oteekamu n'omunnyo soroti. Kati bw'obifumba bulungi ne bijja, onywako kitono. Osobola okunywako tugeze eggiiko essenenva ennene, onywako egiiko erisigadde, n'obeera ng'onyiga ekiwundu ekyo ng'okinyiga n'okinaaba ky'amaanyi kitya nga kikyali kipya, kijja kuba kikala bulungi nnyo. Oyo ekibwakulata ng'okigasse ne sseziwundu wamu n'essere wamu ne kamunye bikola bulungi nnyo mu kujjanjaba amabwa, n'ogattamu n'omunnyo soroti. Ojja kuba oteera bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'amabwa. Ekibwakulata kikola bulungi nnyo. Ekintu ekirala ekibwakulata ekyo kirungi nnyo ku bakyala ku nsonga eyo gye mutegeera ey'okwefunza, kikola bulungi nnyo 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 nnyo. Ekyo ekibwakulata okifuna awo nga bw'okiraba, n'ogattamu kamunye, n'ogattamu ne kajjampuni ne mukoweewumbeko. Kitegedde bulungi nnyo gwe omukyala ayagala okufunza. Funa ekibwakulata ekyo, ofune kamunye, ofune kajjampuni, ofune ne mukoweewumbeko, biyengere wamu nnyo, obiyenge. Omala obbiyenga bisengejje bulungi nnyo, amazzi ago beera ng'ogatawaaza. Gatawaaze ng'ogayingiza munda, ogenda kufunda bulungi nnyo. Kobe ng'oli nakawere, ate g'obeera nakawere osobola obbifumba ne weenyiga n'okwenyigako wansi, biba bijja kujjanjaba otubwa twonna otunaabaayo. Era nga bwe mbyogedde bw'otyo bw'osobola okukola. Osobola ogattamu kasere, kijja kuba kirungi nnyo. Naye ng'okufunza bikola bulungi nnyo nnyo nnyo, ng'onaaba amazzi ogayingiza munda. Ate ekirala onoofuba okulaba ng'olunaku osobola okukikola emirundi ng'esatu oba etaano, kisinziira budde bwo. Ekibwakulata kirungi nnyo mu kufunza ng'ogasseemu ebyo bye njogedde. Ekirala ng'obadde olumizibwa olubuto, kirungi nnyo mu kujjanjaba omuntu alumizibwa olubuto. Bulungi nnyo, okifuna bulungi n'okifumba. Omala okifumba kyokka, kifumbe obeere ng'onywako kinywera mu kipimo. Olunaku osobola okunywa, oddira ekikopo kimu n'okinywa olunaku. Ku makya n'onywako akatundu oba ne mu ttuntu ne kawungeezi. Naye kirungi okinywe nga kyokya, nga kibuguma. Kijja kujjanjaba bulungi nnyo gw'alumizibwa olubuto. Kirungi nnyo mu kujjanjaba olubuto nga lukuluma, kijja kuba kikuyamba. Singa obeera olina w'okisanze, mufuba okulaba ng'osaba ensigo. Ensigo yaakyo just kyennyini ky'ofuna nga kiriko emirandira. Kati obeera oli ku muzigo, osobola okufuna ebbaafu. Ebbaafu eyo n'ogiteekamu ettaka, n'osimbamu ekyo ekibwakulata, kijja kukwata bulungi nnyo nnyo nnyo. Ensimba y'eddagala eryo mwabeera ku mizigo, ofuna bbaafu, osobola ogattamu ekibwakulata, n'oteekamu olweza, n'ofuna n'ensigo z'akayaayana n'oziyiwa mu bbaafu. Mujja kubeeramu akamera. Mujja kubaamu kakayayaana akamera. Osobola okweta ensigo nga nnyingi ne mubeeramu akamera, kijja kuba kirungi nnyo. Mufube okulaba nga muyiga okusimba eddagala, ekyo nkibabuulira. Oba wazimba nga olinawo ka space, fuba okulaba ng'oleeta eddagala ng'eryo. Ekibwakulata, mubiri, kayayaana, olweza, ebyo biteeke ewaka.
okitegedde n'oba oli wafunda osobola obusimba mu buntuntu baneeba ne banaanoga era bijja kusigalawo ekyo nkikubuulira kijja kuba kikuyamba bwe kityo bwe kiri rero tutunuulidde ekibwankulata kino njagadde mukyetegereze bulungi nnyo naawe yambuuzizza ndowooza mbikubuuliddeko ebimu naye nga eddagala erisinga kino kibabuulira lijjanjaba ebintu bingi naye jasi twogerako 3-5 naye liba lijjanjaba ebintu ebyenjawulo ku mibiri gyaffe ate kati ffe jasi tugenda tuzuula buzuuzi ddagala wano mu Uganda naye mukimanye nti mu nsi ezisinga bo baatusookayo dda bakozesa midde egyo okwejjanjaba okwebeezaawo okuggyako n'ekintu ekirala abasinga bakikozesa nnyo ku nsonga y'amazzi g'ekikyala ekituufu osobola okukikozesa naye ku ddagala ly'oyinza okutunuulira nti ddagala kirireeta amazzi g'ekikyala ekibwankulata ekyo kiri walako mulimu eddagala erisooka lireeta amazzi g'ekikyala ekibwankulata kiri walakokko obeera onoonya ddagala ly'amazzi ag'ekikyala bwe kityo bwe kiri mbadde mbagamba nti abasajja bwe mulaba abazungu oba mu nsi ez'enjawulo India wa bo bijjanjabisa midde egyo kye nnina obbabuulira kati n'olwekyo tugezeeko okulaba nga mukozesa ku ddagala lino ery'ebikula naddala nga tolinda kumala kulwala osobola okubeera ng'olikozesa ng'onywako kijja kuba kikuyamba ejja kuba mbabuulira eddagala osobola okubeera ng'onywako n'oba toli mulwadde kugamba kikuyambe omubiri gwe okubeera nga gufuna abasirikale omubiri gwe okubeera kwegamba nga gweyagala obudde bwonna ekyo nkibabuulira ejja kuba mbabuulira eddagala eryo kwegamba nga terikaawa jesi oteekamu akagiraasiko n'okanywa ng'ogenda kwebaka kiba kijja kuyamba okusigala ng'oli mulamu kwega osiiba emisana nga weeyagala bulungi bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nagyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba